Kankubuuzeemuko katono. Kubanga lyomaze mu disco e Uganda, biki ebikyuse omwaka guno gwe tulimu nga twakava mu muggalo? Ebikyuse byazze bikyuka nnyo, ebikyuse ng'ogyeko ekya Palaso, kuba buli omu Palaso kimwewuunyisa engeri gy'asabamu ssente n'obuseere bwaliko. Basuna Beni baze n'ebirala bifaananako bwe. Nanti era mbadde ngenda kubuuza bino ebintu kati oba biri mu mukisa oba nsaasa oba kulima malaalo, omuntu ava gy'avudde n'akuba. Suna Beni, Suna Beni ebinyanyanyanya nali ngenda namuyimbirako natuuka. Takozesa abayimbi, yagamba wateekako abayimbi kimusala. Era kati tumusaba busamuzayi Suna tujje tukubemu. N'akugamba ye jangu okube, naye okutambula otuuka emabega wa stage ovaako bive. Anti ab'enkwawa bawunya enkwawa, perfume entuufu ez'akanaana, ez'ebbiri, ez'olukumi, ogenda ozituuka eri ng'owunze. Bakubuuza tukuteekeyo, musooke muleke. Okitegeera? Kati Suna Beni ekintu ekyo kyogera kati okukakasa nti Suna Beni akuba amenya. Akuba akola ki? Amenya bitooke. Nkiddamu nti ng'akuba amenya. Ng'akuba amenya Suna Beni. Ajja kuba Freedom City. Anti abagenze mu byafaayo. Ropa soko ojje katono, muganda wange bamuyita Ropa. Ropa jangu abagenze mu byafaayo. Ate oyo n'agenda okumpa ssente z'ebivvulu ebirala. Naye so alinamu ku ssente. Jangu wano Ropa tunyumyemu emboozi yaki y'abayimbi. Gwe abadde okyangamba Suna Beni ekinyanyanyanya. Ekinyanyanyanya bwe kikuba Freedom City nekikuba nga radio yagikuba bagikubanga. Radio yagikubamu akaki? Tetombuuza bya myaka, nze jjukira twakolanga tutamidde buli ssaawa. Ojjukira radio show gyasembayo kuba Freedom City? Kalifisha aliwa nakusudia. Obadde ki? Yabaki. Tetwakuba Freedom City tugimenya tugibama. Ropa soko obuuze ku batulaba. Balamusizza. Bale kubeerayo, bale kuwagira. Kaliyo boy. Aha, naye nga kyonna kye kiri tuwa ne MC Fish legendary. Katusooke tubuuze. Okay. Ani akyasinze okuba Freedom City? Bafana. Ani? Ate oyo gye yalogira waggulu. Oyo lutalo. Ani? Nange ndo kabadde ngenda Laila. Endongo ntegedde nti nze ngimanyi. Hey. Kabadde ngenda okungamba. Naye abakazi bamwagalako ki? Ayimba bulungi, music wa nyuma. Lutalo ye figure ye si ye muntu gw'oyinza olaga mu bayimbi b'eggwanga ino nti anyuma, muwanvu, anyirira. Kati watulaga abayimbi tulaga mu nsi nti tulina omuyimbi asooka kukubisa gundi ndabika. Okuyimba figure. Tulina Bebe Cool. Owasooka nakubisa okuyimba figure. Atukyage. Bakubuuza. Asi figure. Tulinawo abantu nga ddala babayise tuwaliwo Abajamaika bazze wano e Uganda. Nga Abajamaika bazze tubalinze wali ku airport. Tulina abasajja tulina oteekayo. Peter Miles. Tulina General Zamba. Babiri. Tulina gundi. Ani? Bebe Cool. Dr. Jose Chameleone. Guno munanansi. Guno mwananansi. Ropa, omusajja agambye bwe tufuna abasajja ab'amaanyi. Tuyita ani? Bali nga bavudde eri e Jamaica bazze wano mu Uganda. Nkumenyedde abantu abalina obbaniriza ku airport. Endongo yo yajunya abantu abayimbi b'e Uganda. Omuntu weyeraba ku TikTok, ku TikTok abakoze challenge nga bangi ng'ajja ku Freedom City amanyi bagenda mumuwoganira. Kankubuuze. Oli muyimbi ate oli MC? Nze ndi musanyusa. N'abayimbi basanyusa. Nze era wentuuka ng'endongo egaanye ebyuma bifudde microphone gweri nga njasama. Naawe n'oluyimba zonna zonna. Nze nina album wemba ngikuba, nina album bano abaana abakajja bano kati nga ng'onsimba ne gundi Mudra. Mudra omusinga? Alina hit leeta asinga nnyimba. Naye ng'alina hit. Ng'alina hit. Naye takusinga nnyimba. Mwe temuzungazunga zino kamera z'abantu bakulu. Mufuye n'okuwa. Kale tugende mu maaso. Sirika. Amazima Fish ne Ropa. Kaakati bannayuganda baatuta twasimbula. Era twebaze nnyo bapromota bannange abatutegeka. Mulekereyo tuyitira bu 30,000 tulina abaana. Kati tulina muyita omuntu tuyita abayimbi bana oba abakomediani bana bawe ssente ezeegasa. Okitegeera? Tukole naffe abantu otuvumaavuma eno ku kkubo. Oli promota? Ndi muyimbi. Siibula abaana. Abawagizi bange mwenna mwebale kuwagira, sigale nga muwagira, music tukyaleetera ddala. Ropa M wammwe ne Brian wako bwipajje waali. Bayitabuuzaako naye nga waali. Akayimba ki kolinawo kati akatambula? Akayimba? Ninawo ekirooto. Kitambula ninawo nvumirira atambula. Manager wange oyo amanyi bulungi nnyo buli kigenda mu maaso akimanyi. Nange alubamu yange ninayo akayimba ebyali mu kalantini Buchamani ng'ayokya Lokenja entandaalo ebyo byonna byali mu kalantini nga president yafuuka president gwe tulinze ku TV bye byali mu kalantini ninayo yayuuya. Fish waliwo amaanyi naye wagwa. Eyagwa oyogera naye kyontunuzaamu kamera zo genda onoonyera okijja nti abo be baagwa. Yakwambala eno engatto obadde ki? Ono omwana abadde ki? Agwanyiriranga nze.